Ne videos ez'amakulu. Yes, ffe Abannayuganda twagala nnyo ebyonoonese. N'okimulaga n'omugamba nti olabe nga wakula. Kuba kwagala. Video zetulaga nti wapostinga ekyekisiru kitutumuka nnyo abeera agikozesezza. Temwinaako obuzibu kasaba nga mwesiga. Omwesiga kyenkana olaba gumenyi tusobola kwesiga. Essimu gikozese n'obuvunaanyizibwa otegere nti kino wenkiteekayo oba wenkikola kina kye kinnyongerako buno obudde oba mu maaso eyo kiri nkosi. Nti banne mujje mulabe wenkola enjala zino bayinza obutabiraba. Ate olina budde bw'ebyo. Naye singa selekta okeera ku makya n'oteekayo ekifaananyi nga weeyambudde. TikTok agwensanga ne ngamba ono tampa na selfie ku bintu byonna muwulira. Yeah. Yo amanya n'eddoboozi anti bampita wiro okuva ku Willis Nail Clinic Mengo. Olwaleero tusinzidde wano Mengo mu beauty collection. Tusinziridde. Nina envubuka envumulo nga kuli ne president w'e Masaka. Ninawo n'omukyala. Namwogerera nja kuba mubi. Ntandike nani? Ntandike na mukyala? Ladies first. Ladies first. Amanya go. Amanya gange bampita Rita. Omumbeja na solo. Omumbeja. Tulina n'omumbeja mu kizimba obwedda. Tunaso. Tujasoboka. Sinzwa n'okuwiliz Nail Clinic Mengo. Agomanyi. Omwami akudiridde. Nsanyusa okulaba ssebo. Kale taata. Nange okutuulako mu basajja ab'amaanyi nga mmwe. Amanya n'eddoboozi. Amanya oyogerako ne Julio Fred. Yono bujo gwempulira. Nesimye okuba ng'ompulira taata. Omusajja nino olwaleero nina abasajja abanene. Nange nesimye okuba nga ndi ku Henry's Clinic Mengo wano gye mpulira. Esangibwa ku Muteesa opposite. Oli musajja w'amaanyi taata. Mama nfulira ekyamaanyi. Taata. President w'e Masaka. Agamba atya? Baako kyogamba era eggwanga kuba wenkwogerera mbanja sulawo. Abatulaba abalungi mwenna olunaku olwaleero tuli eno Mengo owakatukyaza Wire Nails Clinic ng'asangibwa Mengo okulinaana Muteesa wano University. Awo. Nga ye yakuguka mu byanjala tomulumba nga musujja gukuluma. Tomulumba mbu ate njagala gali mpitawa. Sina panado. Si wa panado si wa chloroquine. Ndi wakata na fire. Ye wanjala byakugukamu. Amanya n'eddoboozi akozesa eki president w'e Masaka City. Nange nsanyuse nnyo olunaku olwaleero okunkyazaako. Nzaani akyazibwako wano. Ge mannya agange era nga nekira tubasaba mulayikinge mukomentinge era musubscribinge. Bwekyo omanye no show tugenda giba mu bitundu ebyenjawulo ewantu ewenjawulo mufu ebyenjawulo. Tulina okukyalanga masaloni agenjawulo era mutulinde tujja essaawa yonna gye muli. Bonna abakola enjala tujja essaawa yonna. Kati katandike naawe gwe mwennyini. Essebo. Oli TikToker, oli media personality. Olwensonga olina YouTube channel. Ye totuwadde mannya gaayo. Bannaye amanya bagiyita The Mix Media. Kigambo abamu kibatawanyaamu. Nze omu ku bo. The Mix otandika ne D n'oteekawo E n'obukoka space kigambo mix M. Wawulira ekigambo The Mix oli awulira muziki. Kwata vacho mikisinga choko chubitula mu mabaala. Anti kati fe ekyatulondesa erinnya eryo tuleeta ku bintu ebyenjawulo. Kugamba muli mu entertainment. Tuli mu entertainment oso tuleeta nga tulese ku bantu abatutumufu. Oso tusobola okuleeta entertainment abayimbi ngabo n'omuntu alinayo kye yekoleddeko nga gwe selector okikola otya kyovula nti twabigatta. Wakazaako erinnya lya selector eryo. Twabigatta. Bajja kuntomeza. Bajja kumbuuza selectinga ki nga simanyi. Naye nga bannange The Mix kiri ekigambo DE ka space n'ekigambo mix MIX ka space n'ekigambo media MEDIA. The Mix Media. Era okoonamu
oba otufuna bulungi show zonna zibeerayo abayimbi gye bali zi interview gye ziri byonna tugenda byongera obibaleetera abantu ab'enjawulo tubabaleetere abalina kye bakozeera ne selector olunaku olwaleero naye tujja muleetera mu session eyiye. Okay, nyina ebibuuzo. TikTok efuuse Ekyobusegu anti era amannya gagange Willy okuva ku Willy's New Clinic Emengo. Tusinzidde wano nina abasajja ebibuuzo ngenda bawe ekya bingi. TikTok bagifudde ekirala emabega kaawo abantu ab'enjawulo bavaayo nga bavumirira TikTok n'ensi ez'enjawulo zaagibaninga ne wane waffe e Uganda kyatuukawoko naba byabulirawo mu mawulire. TikTok efuuse ekirala oyinza okukera ku makya n'opostinga ekintu ekirimu amakulu nekigaana okutambula nekera ku makya weeyambule bana ekikitulagawa. President we Masaka wangi bako kyongamba nga nange wengira nga nkola kuno omukyala tulabe gye bigwera. Nze bannaye ekintu kya TikTok ekyo sigivumirira naye esuse okutambuza obuseegu. Information yonna asinga okulagibwa ab'amawulire asinga okulagibwa media ebitongole byonna oba ebikuuma ddembe basooka kulaba katambi ku TikTok. Kwegamba kyenganga kyongera kungamba nti erudda TikTok nungi ate erudda eyambako okukuuma security mu ggwanga. Tewali buzibu. Ekirala etambuza nnyo ebyobuseegu batya buno obudde oteekayo nga selector aboli wano bolikola ku mwana muwala oyo nti bane mujje tumulabe wekola enjala zino bayinza obutabiraba ate olina budde bwebyo naye singa selector okeera ku makya n'oteekayo ekifaananyi nga weeyambudde n'ali Manchester n'ensi etali mu social media at least bagendeyo ne beewola mera muzike bakalabe nkitegeera bakalabe naye ng'ekireetedde ebyo byonna social media eno ya TikTok okuba kati gwe mulamu omukulu TikTok eno okubanga nti ereetedde nnyo obuseegu ensonga ziringanga ziri bwezi eri open nnyo eri free nnyo era nga woogambye olw'ensonga yo terina twani mu luzungu babayita ba gatekeeper oba abantu ababeereyo abasengejja amawulire selector osobola okuba ng'oli awo gwamanyi kyogenda okweterayo oba kikosoma oba takimukosa tewaba buzibu terinyanga tewala bazi media enda nti obona oteekayo ekyobusegu wagiga ato kiteekayo naye yegwe nyini gwe yekwatira ka video n'oketera agenda kunenya lwaki okataddeyo kyovalaba nti obusegu bwe butambula nnyo nti ate gwe yeteekeramu data owuwo teri agenda kugamba munjogere nnyangu TikTok terina mateeka data abeerawo essimu yiyo n'okuteekayo kuko kyovalaba nti yo oteekayo ekintu kidduka nti ate terina limiti nti video teziggwayo kugamba yo terina limiti. Okay kati kambe oba kyotumanya omwami omukulu giriyo osiriikiridde nnyo baako kyoyogerako kakana oli TikToker taata ensonga eyo omulamwa gwa TikTok waffe na tugikozesa nange mwenyini wano ngikozesa nabiwulirako nembiraba nako ku intaneti TV the wendi nensiriikirira neŋŋamba TikTok abamu tugikozesa bubi abagikozesezza obulungi bagifunyemu naye okuleeta okuwera TikTok nti erina ebintu by'ekisiru video zetulaga nti wapostinga ekyekisiru kitutumuka nnyo abeera agikozesezza omukulu wire n'ekibuuzo nange kyenjagala nkubuuze mpulira mukama wange wawulirako omuwala gwe baali bayita nampeera we bakola ebintu ebyo ne bapostinga okuddamu amangu omuwala oyo kyewuunyisa nali mulaba bulabi naye nga simenya kumanya nti nampeera naye saawe nansinga erinnya nali omanya omuntu gwosanga akolera eyo mu kibuga sijja kugala kizime kimu akolera naye osomuyitako awo naye saawe eno muganda wange wamaanyi n'okunsinga ye wamaanyi kati obanga wamulaba
Lwaki we bagamba nti nno bakwate nampeera abantu bagamba nnyo bakwate yapositinze video. Anti nampeera ye nga yes yali involved naye mu ngeri ki yakozesebwa olw'omuntu omu alina ekigendererwa ekikye naye yali ayagadde anti kanize ku mulama gwa TikTok onjogera nti ebiseera esinga omuntu akozesa TikTok engeri gy'ogikozesezaamu gy'ogifunamu. Tulina abasajja ab'amaanyi ng'atuula butuuzi n'ayogera video n'etambula. Basta boy bana b'amaanyi. Ogenze bweru ogenze tuli ku Uganda wano okimanyi ti Uganda ensi yaffe eno giraba TikTok bw'opostingako ekyamakulu tekina kye kikola ne bw'opostingako ekyobusegu kitambula mangu. Starboy mwana Munayuganda naye apostinga video nekolebwa challenge n'abantu ab'amaanyi kitegeeza TikTok yagikwata bulungi. TikTok engeri gy'ogikuttemu y'engeri gy'ogifunamu. Ebiseera ebisinga ogikwata obubi naye ekwata bubi. Buno obudde nampeera okyamuwulira nga we yatutumuka. Naye era yamanyikibwa ensi naye kaali kaseera. Naye gogenda vayo okola erinnya lyo likolera emyaka ng'ebiri afadhali ojja beerayo emyaka nga 10 naye nampeera kati wakusabira. Kati nsonze ku mulamwa TikTok ogikozese nga bwe woowulira ogyagala ogenda gifunamu. Byebyo. Omukyala gwenkolako baako kyonyonyonyola kubanze TikTok nvuga supidi ennaku zino. Naye ku nsonga za TikTok okubanga abantu bagala nnyo videos ezitali nnungi akantu kateekako ne videos ez'amakulu. Yes, ffe Abannayuganda twagala nnyo ebyonoonese. Kugamba bw'ogamba nti twagala nnyo ebyonoonese kitutwala wa? Oje kitutwala naye ng'ekintu ekitalina amakulu tukiwa nnyo obudde. Bannyaffe bakitaffe balina engeri gye baabeerangamu naye omulembe guno nandiguyise omutebi naye ate mba Kabaka muvodde Ivan nsaba kunsonyiwa gusinze naye kiki fe abavubuka tubadde ki? Ffe tukopa nnyo ndowooza ebintu ebiri international twagala twefu ekyo tutali twagala tukole bali bye bakola netukikola ate ffe mu bubi bwakyo. Okay nti kati kyogenga kyoŋŋamba nti ffe twegomba omuzungu kyakola kati omuzungu oyo kyakoze yayinza okukikola nga akikoze bulungi nga tekigoyinza evayiro banga akibisebiseeko ffe ne twagala tukigyeyo ate mu ngeri ndala. Kituzzayo ku kiri pulezidenti w'e Masaka okimanyi twerabidde nnono eno naye tugyerabidde komawo gy'oli omukyalo n'ekigambo kyayogedde tukoppa nnyo tuvudde kunoneeza ffe tukopya abazungu ekisiyaga kifuuse ekisiyaga ekyo nkivuumirira mu ggwanga lyaffe Uganda ekitegeeza bye tukoppa tubijja bweru wekiri ate nga bita ku TikTok. Omwana ali mu kyalo omuwa amagezi ki nga yakafuna essimu ya smart yegomba okubeera ku TikTok? nze amagezi gemuwa essimu yagikozese bulungi kubanga buno obudde ayinza okikolanga nakikolanga alowooza kyakusaaga naye nekimutira kaliya ye nekimwononera ne future ye y'omu maaso. Omwana ogenda omugamba ote nti kaliya yeefa anti buno obudde ayinza okukwata ka video jjukira ebintu bya right now ebintu bya .com tebisimuka myaka na bukadde okusala ekirimi katini nnyo mabegakawo mbadde ku live naye bwe nvudde ku live nscrollinzeku nga omanyi ku TikTok nensanga omwana omu ali bweru naddala ku baana abasinza okugenda ebweru naye omwana abadde abuuza banne mbalageko abalazeeko seyongeddeeyo bwe naye nga biri bwe bityo naye nga bali mu comment section nga bagatulageeko leeta kati nzirewo ku ekiri nti kaliya yeesobola okufa but yayinza okikola buno obudde nga kikola ng'ekyokusaaga selector naye n'atuuka jjukira information eyo taggwayo buno obudde tola okulaba abantu nga bagenda kangeza okufumbirwa naye nga alina ka video ke yateekayo edda ng'ali n'omwagalwawo omukadde n'ateekayo omupya bo abantu bennyini be babuleeta weebale nnyo tuddayo ku kiri omusango teguvunda weebale nnyo ne kakoma buno obudde oyinza obikola ng'ebyokusaaga by mistake mukana namwamba namwetutumu naga naye kanneesimbewokko kangerezaawo
aba ali awo obutambi bukomawo nga yateekayo ekintu kiyiseewo emyaka nga 10-15 naye nga jasi yakikolanga asaaga ne bagamba oyo yeeyambula lengera bwali okitegeera kyekiri gyenga nti omwana buno obudde afuna essimu asobola okwettira kaliya ye gwoyinza okikolanga ekyokusaaga nga wali osaaga naye mu maaso eyo n'otuuka n'okula n'ofuuka obuvunanyizibwa abantu ne bakomyawo buvidiyo bwobwo n'oswalira obwereere obadde olinawo ogenda okwesima n'ogamba amunaye kankole ki kambireke nze kati jasi amagezi gembawa essimu gikozese n'obuvunanyizibwa otegere nti kino wenkiteekayo oba wenkikola kina kyekinyongerako buno obudde oba mu maaso eyo kiri nkosi ensinga odyagalako teribulwa talent era Uganda erina talent ate eri talented omukulu ono atudde wakati kati omukulu ali talented era bw'omulaba akonyemu akantu awo gye bujja ekitone kigenda kivaayo kyenzikiriza era bw'olaba akanzemuga so kati kyekyo kiriwo omukulu nkomawo ewoyo gwenga gwe Julio Fred ekituufu ebbanga lyonna gyembaddewo mbaddewo embeerawo negomba okulaba ku mwami Julio Fred yenze kabaka yeggwe taata ono nno akalimu kenkola naye naakakola nange ndi mukozi wa njala challenge kizoosisinkanye nguno challenge batwogeredde nnyo tukyayibwa abakazi betwagala mbu tukwana nnyo lindako namabenjala mbeera n'abakazi mumwagala obeera n'omukazi gwoyagala ate ng'omuwekiti badde mmanyi nze kanze nasalawo omulimu si kyangu kyakusalawo anti batuyita nnyo abayaaye naye ng'ate toba muyaaye olw'ensonga embeera omuntu gyakutwaliramu bakujajinga tulinakula n'agamba oyo muye naye toba muyaaye nange nina gwenjagala akabangamba tuli benza abejala komaawo omanye abaana ennaku zino balumba bayinza okuŋŋamba yogera erinnya ireke tuveeyo tudde ku mulamwa taata okomekereza otya omulamwa gwa tiktok nze nga nze nange wemunda wano wendi siwe njagala obeera era negomba okubeera omuntu ow'amaanyi naye nga ndaba ekigenda okumpisawo egenda beera tiktok kituufu era buli omu agibalirako kati obeera nga nze ndaba ekigenda okumpisawo egenda beera tiktok ate nga sitandise kati gibeerako ngiruddeko era nesimira okuba nga obadde ompulira naye nga tondabangako taata ago mazima taata era ndi wa mukisa oba nga nkukyaziza olwaleero nange ndi wa mukisa okusisinkana okujjako ku Urinary Clinic Emengo wano naye nze nkomekereza bwe nti banaye omuntu ng'olina essimu yo era ng'olina channel ya tiktok gikozese nga bw'olina ogikozesa tulina abaana ab'amaanyi ku tiktok tulinayo nga bo bamanyikibwa nga mwogera neŋŋamba nti CB Jose Chakala b'amaanyi naye nga takola nko kya buseegu talina budde bupostinga kya buseegu kitegeeza yakozesa bulungi tiktok ye era amanyikibwa mu bulungi n'onaamusanga togenda kwekwekamu naye nze mulimu ba tiktok agwensanga neŋŋamba ono tampa na selfie ku bintu bye namuwulira kuganga ye yeetwala nti tiktoka naye nga bintu bye nawulira ng'akola nempulira nti gundi bamukubya mawulire olw'ensonga bweti neweti nga teyali nnungi kyogamba sekita abadde mutuufu nti emisango tegifunda omusango teguvunda nze kati mulimu ba tiktoka nga newe tunakaddiwa nemusanga tajja kumpa serefi ate sijja kukkiriza musinkano olw'ensonga erinnya alizimba bubi ne kati buno obudde n'aba tiktoka gwenjagala otuukako waliwo eŋŋombe egamba erinnya ligana okuzimbibwa mu bulungi zimbire mu bulungi kikyokyogerako ekyo nkyogerako bwe nti naye anoonya linnya muganda wange anoonya linnya naye omuntu alina amagezi olina okukola kyoteekeddwa okukola teri linnya lebazimba mu bubi ne liwangalawo ekinyene nnyo giba emyezi egi naye erinnya lebazimbye obulungi myaka na bukadde kati kansooke nkuwa ekyokulabirako buno obudde tulina Mandela amaze emyaka emeka no just example gyenkuwadde Mandela amaze emyaka emeka giyiseewo naye ebirungi bye yakola naye singa yali ebikola mubi singa erinnya likyaliwo bakafeero baafa naye erinnya singa baali balikola mu bubi singa erinnya lyabwe likyaliwo wala yogera ku kafeero oba basudde notagamba omusajja ayimba naye singa baali balikola bubi singa likyaliwo singa tebaliiwo
erinnyo lino dikola obulungi liwangaale olikola mu bubiri yangu amangu ne liggwawo. Okay. Era nga nze taata nkomekereza ngamba TikTok bagikozese bulungi buli omu agikozesa. Laba ky'olina olaba teekayo ky'oteekedde oteekayo taata. Nga tetufuga. Tekufuga. Kitwale nti embeera tekufuga. Banonya content. Embeera tekufuga. Nkomawe w'omukyala nga wenfundikira olunaku lwa leero. Gwe nga gwe kikyo tugamba. Nze ngenda maliriza sina bye ngenda bagamba biri awo by'amaanyi. Nze nga maliriza ngamba. Otubanga tunoonya content yatuzimba. Nayamba emiti emito abagira koza bana abangi balina amasimu abato. Kyogamba kyandibadde kirungi TikTok neteekawo akawaayiro ba chapter cha 18 and above. Kituufu kati nga YouTube weeri omwana omuto okusaakingako ebintu ebimu Ekyobusegu tebimuwa kisinzira koza baba bajesayinza akawunti ye emyaka gya wansi temuwa bintu kiya bagenda saakinga singa biba bya Busegu. Okay. Yeah. Newe kibanga kya kusoma kya biki ebimuwa nebanga birala tebimuwa so ne TikTok weto webeera. Okay. Kyandibadde kirungi kati tukole content yatuzimba ffenna. Nze kyensaba bambi gwe omwana ali eyo oba gwe omukyala ali eyo oba gwe omuvubuka ali eyo omuntu yenna ng'oli eyo ng'olina essimu gikozese bulungi app yonna gy'okozesa gikozese bulungi si TikTok yokka YouTube Twitter Instagram byonna bikozese bulungi kuba maaso eyo biyinza okuviiramu obuzibu nga gwe oyinza okikolanga Justin kyoyikolanga sappe bikozese bulungi ate tubaye tusaba ndowooza oba gavumenti yanitutereddeko ku mateeka andi gavumenti yo nga yo TikTok ngambe nti yo nga yo ndowooza kyagiremejja controllinga mugalo za lw'ensonga bweba yasobola controllinga Facebook yalabika TikTok erimu abanene tukyogere bwe tutyo kale katusaba abo abanene atubali tubasaba bambi mutereeko ku mateeka nga olaba YouTube nti YouTube oba ogenda oteekayo ekintu nga kya Busegu tekikkiriza kasa kibanga kigenda otoboola eddembe ly'omuntu oba nga kigenda kukosa environment tekikkiriza erina amateeka geekuwa osooka gajjuza yo ate yo n'okukkiriza n'oteekayo w'oteekayo ye erina ne rights ezigamba kati kino kigenda kino tekikola ki kino tekigenda tubaye tusaba n'aba TikTok bambi namwe mutereeko ku mateeka ago kuba abaana abangi balaba obuntu bungi nnyo eyo jjukira abakyala abeerawo naawe omwana essimu mwana nascrolling mami kanabe ku buvidiyo kati wasinganayo buvidiyo ng'obwa bwannampeera kintu kyanjawulo mu ekyo bami nze mbadde nsaba eteekeko ku mateeka aga controllinga TikTok eyo abantu bagane butonooneka nnyo nze kyekintu nekira kyembadde nsaba ate naawe omwana ali eyo bagga omuntu gwe ateekeko ka vidiyo ako tokateekayo ng'onyumirwa kateekeyo ng'otegera nti ka vidiyo kano webale nti ka vidiyo kano wenkateekayo singa omwana wange ali kagwako ndimutunula ntya mu maaso. Abaana b'obuwala naddala abali ku kyeyo baagala nnyo postinga ebitundu byabwe ebya wansi wadde aba ayambadde naye ayagala nnyo n'akulaga nga bwe yakula ekyo ekintu ekyo bannaye kikyamu olwolikeera ku makya n'oyawukana n'omuntu oyo oba n'omukola ekintu ekimunyiiza nkulayirira walla yajja bikwata abiteekeyo tojja sigala kyekimu ojja kuba otya n'essoso yatokkulaba tokolanga nsobi ng'eyo mukampereze boyfriend wange ebitundu bye byange ebyekyama tokikola omuntu oyo waali kukyawa ojja kwejjusa obulamu bwo. Okay. So kyatukawo kone ku muyimbi waffe wano n'omu Uganda Luzinda byali biwanvu kati ogamba buno obudde muwalaba obuvidiyo tabulabanga enshuwa yabulaba kati kyekyo yekizampa ennungi gy'otuwadde bane toteekayo obuntu obwo oba obuliddwa ebyoteekayo teekayo ka vidiyo ng'oli emmere omukega kiryo va ku byogambe eggwanga teekagambe watolina kyateekayo teekayo ng'oli emmere nze Julio ngamba bwe nti nze sirina kirowoozo kyekuba kifaananyi kiweereza muntu yenna nga ndi bwereere kubanga ndaba ebiseera esinga singa omuntu okyawaganamu naye katini alina eddembe eripositinga ekintu ekyo oba si ekyo kugamba nti ngenda positinga vidiyo eno oba ekifaananyi kino nkolera kyenjagala
kati social media so kikozesanga bait gy'oli. Abasobola okukola kyonna ky'aba ayagala kubanga oluusi oba omaze okukola erinnya nga wali olyagala ate ng'akyalina ebifaananyi byebyo ng'ayagala kukuzaayo emabega. Kati nze era nsaasira omwana omuwala yeekuba ekifaananyi n'akiweereza boyfriend. Anyway bibyo ebyange naye nga musinga obisaba anti kisinziira wali bweru sikisabangako byebyo agamba oli pereza ekifaananyi kituufu asobola okikuweereza sindikira ka video kati bw'okiraba kituzayo ku kiri wajja tigwenda omukazi akusaba omukazi omusaba ekifaananyi akikuwadde okirabye kiki ekiddako awo anti olwomanya waliwo ekiddako mba sikiinaako buzibu singa akikola n'akimpeereza ng'enkolagana egenda sigala wakati wange naye sikiinaako buzibu kiweereza omuntu ng'omwesiga kyemba ŋŋamba omukyalo oyo atubuulire mazima vaako kyotugamba eri eggwanga obuntu obwo ekifaananyi mususse akukwanidde oli ku kyeyo akwanidde ku tiktok muyingidde akabokisi mumukuuli mu ku whatsapp atuse ne ku extend kusaba nudes izo kanzitena nudes in fact gwe mwenyini nawe wekutte essimu wegyetezewe weesabudde nti bebira bwe nakula kyetagisa omuntu gw'omanyi oli ku kyeyo fine kati mba ninakwesiga nti olina entuza wabula simanyi nayinza kyogerako akiwereze maama we nga bwe wakula naye ate n'okisindikira omuntu byali bibadde okutobire banko nga bambi amusindika nga muli mu kwogera bulungi ojjayo njawukana nga biteekayo aba ayagala kusuula munne tewali kyamaanyi kiba kibi nnyo kwate ekifaananyi kyo n'ekiwa omuntu olwakuba ni social media zajja edda batugamba ngamba omuntu wabeera n'ekifaananyi kyo akuloga tuzeyo mbujajja kannemu kanabbiri ekifaananyi tino buno obudde ekifaananyi kyo kitambula nekituuka ne ku bantu ng'abasinga tobamanyi. Omusajja yayimba oluyimba bamuyita ba Hasani bali wandugga n'agamba oyimba oluyimba ne lukusooka okubeera mu nnyumba y'ebbeeyi n'emmotoka ez'ebbeeyi kakiringa kifaananyi kitambula wonna ensi yonna mu simu ez'enjawulo anti katolaba nga gwe nannyini kyokutte ayiteero anti kati nze kyeneebuuza edda batugamba nga bwe ekifaananyi bakukikulogerako naye kati okipositinga abasinga abakirabye nga tobamanyi nga tofudde naye oba ani akiraba ani akiraba tofudde naye oba ani akiraba oba ani gwene akakana nga kamera eri awo kati zengezaawo okugamba bambi oba olina omwagalwawo tomwemaliramu nnyo kuba nze gwe nnina si gwe nasooka naye ate sikakasa nti gwe ngenda osemba naye naye nga mpulira mwagala akogedde amazima galwawo okuvayo agambye atya gwe nnina mpulira mwagala naye ate si gwe nasooka naye ate sikakasa nti gwe ngenda osemba naye sawa yonna nvaamu sirina ddembe limuwa kifaananyi kyange nga ndi bwereere munjogera ennyango ebyensi tebitwemazaamu nze byebyo ebyange selekita ekifaananyi kale kisembera tula wano okumpi jisika ntebedde wano naye agenda tuwa ku ndowooza ze nze banna ekifaananyi ekyo omuntu kimuweereze ng'ominamu obwesigwe kiweereza omuntu ŋŋambe kalinoza abandibadde baweereza n'ebifaananyi ebyo bandibadde bafumbo kubanga oyo asobola ofunamu akafansonyi olwafamire nti sookiweereza neteekawo maama w'abaana nti sooteekayo omukazi ono n'abaana baffe singa balikula we bali biraba oba nze omusajja nyinza okyawagana ne maama w'abaana nemuteekayo n'abaana abo singa balikula maama w'abaana abo n'agamba kitammwe yateekayo ebintu ebyo ebifaananyi ebyo nze ngamba abantu abandyeweereza ebifaananyi ebyo bandibadde n'abafumbo kubanga ffe abavubuka oba nga tukyakangeze njagalana n'oyo
nenkikwata n'abimpeereza nembiteekayo buno obudde tuba ekiba kitugatta kuba kwagalanako endagala ennamu tezigwa mu lusuku weebale nnyo tetubayo na kirala kitugatta naye singa oyo nkeera ku makya nga muyinamu abaana n'abimpeereza nembiteekayo abaana abo bajja kunnyingira bajja mubuuza mami ani yateekayo bino kitammwe ate n'abaana baba bagenda kuswala kati fe baana bali mu mbeera ey'okwe obyo tukyali mu kwagalana ndoza ngamba twandikize tubireka gwe muwala gwali eyo toweereza bajja kukyalira weero kujjako tata w'abaana wakikusaba kiteekeyo kubanga woonooswala wanakiteekayo naye ajja swalira kwajja kuza yezaala mwani omwana nti ebba wa gundi oba muka gundi anyway nze munjogere ennyangu kye nandirabyewo nze nganze kulowoozaamu simanyi bakituufa sikikyamu kyandibadde kirungi nnyo ndowooza okusharinga ekifaananyi kino ng'omuntu asukka emyaka 3 ng'avudde mu buvubuka ne wabeera 18 wabeera 18 naye kakasa nti omuntu oyo gwoweerezza ekifaananyi ekyo making sure nti at least kale omuyinamu nga ku mwana kuba oyo yasooka okukwatibwamu kafansonyi naye bonna bonna babiteekayo baba beeyinamu abaana baba tebeerinaamu baana naye njagala ombulireyo omuntu ng'ali abitaddeyo ng'ayazaalayo omwana oba mukazi w'oyo yamuzaalamu omwana n'abiteekayo anti era n'omuvubuka sookuzaalamu omwana nagamba kyali kyenzi taata nze sikkiriza oba mwezaalamu oba temwezaalamu waliwo ebintu ebimu nga byo kirina sigala gwe nga gwe kirabise maaso go kigwe nze siiba ngamba omuwala ne mugamba okimanyi nti nkwagala naye nkulabye bukulu sikumanyi nkulabye bukulu myaka 2 nange ndi mu 2 nkulabye bukulu siina ddembe likwemaliramu tolina ddembe likwata kifaananyi kyongamba abemaliramu mu bannaabwe bakola ensobi sawa yonna akulekawo sawa yonna tolyanko bantu bekyayi nga balinamu abaana 3 tokwata kifaananyi kyokukiwa muntu ng'oli bwere ekyo kyesigalize tolinayo ebifaananyi ng'oyambadde bimuwe omuntu ekirungi mu nnyumba twegatiddwako omwana ow'obuwala ate nga embeera zaalimu kintu kirungi kitunyumyako nyola wagaba baba mmwe empale zammwe buleega okumweyambulira wekista nti n'okikwata essimu n'oyinasole chip n'okimulaga n'omugaa nti olabe nga wakula kuba kwagala wanje mama kuba kwagala kati singa akeera ku makya n'akukyawa ate abantu temubiri gwo baba agenzeyo nga ye kati owulira otya akasengeza abitaddeyo ngakusaasaanyiza alabyo abantu bonna balabyo gwaba omusiru naye ku bonna niwe asinga okuswala mugenda nabigenda esabijemukola kisinzira musajja kigwofunye kogenda funa okusajja nga kusiru gugenda bipostinga bofuna musajja ategeera abyesigalizayo enga ye so nze omwana asibikira bbawo ekifaananyi temwinaako obuzibu kasitaba nga mwesiga omwesiga kyenkana kyolaba gumenyi tusobola gumenyi kwesiga nzibamagamba nkulayo bukulu muwala muno gwasobola omumubuuliza ekibuuzo kuba sina kigenda kuddamu okumubuuza nga binsuseeko naye nze sisobola amanya n'eddoboozi nsigadde wire okuva ku Willis Neo Clinic. Shalom.